omusajja zazanyiramu. Waliwo ekisukka. Ate ne bagende balo okubanga bo tebazooza. Natuka nga yeebutika buli wasanze ne yeebutika wali ne yeebutika wali. Bannange. Abasajja nammwe mukyuseemu naye tuswala. Tuswala mweddugaza nnyo ekisusse. Tuanze ntunulira sikaati zange. Anti ndi wano ng'amba. Engoye ogenda n'obanga azifugira mu ggogolo, empale ne zikuusiira, ensawo wano ne zibanga zooteekamu amanda. Nze engoye zange nzambala wiiki. Awo nga ndabawo ze sambala. Zoza ddugadde ki? Zotayambala? Zitya. Zitambala, nze kyambala? Kino kyanenze, nze okwolaba njozezza ekitambala, manya kimaze emyezi ng'esatu. Nisooka olindeko, nina kyenjala okukubuuza. Maze ebbanga nga nkigenderera. Nti engoye tezitukula. Si kyangoye. Olw'okubanga ngolola ku ssaawa gy'oba ogenda okwambalira. Nina ekintu ekindidde obwongo. Ebbanga ddene kigenye mukazi gwe gwani wano. Nze ani? Nze mukyala wo. Kati kala mbeere street. Lwaki oyagala eby'ekirogo? Lwaki oyagala eby'ekirogo? Ki? Bannange bannanga leero kanjogereko. Mmaze emyezi nga mukaaga nkugoberera. Buli kaseera weeraguza. Buli kaseera eddagala ne lifuuka eddagala liire wansi wa kapiti, liire mu firiji, ne ndisanga ngaze olowooza nze siriraba. Kiyoyogera abantu bajja nakukuba. Mukazi gwe. Maama wo ye musawo omulogo omuganda. Owange! Taata wo wa kinnansi, naye oyitiridde. Nga ani alogaani? Oyitiridde nze mbadde nsiise kumala ebbanga. Ani atuleetera wano eddogo? Gwe! Tubeerawo n'ani wano. Naye bannange omukazi. Lwaki ondoga? Naye nga nkulaba bw'oli. Nga kooti nga mulimu ekirimu. Nawe olimba. Buli kaseera, tutwala nze mbyeteekeramu. Nze mbyeteekeramu. Naye kakati.